omwala ogwenda kiwogone ebitundu ebiliranyiwo kuli rugonjo nebilala nga bisangibwa mu municipality y'Entebbe mu district ye Wakiso biriko abantu abasoba mu mutwalo gumu nga bano beyunaye enkola ey'obwegasi ey'okutereka n'okwewola kyokka nga bazze nga basanga okusoomoozebwa olwaba bawola ensimbi kyokka ne babatwalako ebyabwe mu bumenyi bw'amateeka. Abakyala baffe babadde mu buzibu bwa manerenda ne babawola ne babajjako ssente nnyingi ne babakozesa ebiwandiiko ebitali bituufu ntunze. Bano bino babyogedde bwe babadde ku mukolo ogw'okuggulawo ettabi eppya ery'Entebbe era ery'okutaano ery'ekibiina ky'obwegasi ekya kinna kwekulaakulanya sako ekisangibwa mu Kinaawa. Abantu ab'enjawulo abeetabye ku mukolo guno mu kwogerako naffe bakowodde gavumenti okubayambako ku bawozi b'ensimbi be bayise bannakigwanyizi olw'okubatwalangako ebyabwe mu lukujjukujju. Ate mu mbeera y'emu tusaba gavumenti etuyambe. Bwebanga nteekateeka ya gavumenti nga nteekateeka ya gavumenti okuteekawo bamanerendaz bano banne tusaba batuyambe. Kuba lye batuvuga kuba kyamu. Ekyamazima babbya abantu kamala obukamazi abantu bawambiddwa ebintu. Kubanga mu kitundu kino buli wiiki ku kyalo ku poliisi kubaddeko bamanerenda abatwalibwayo. Bamanerenda abo bakozesa abantu ekisooka endagaano ng'alinga amuwoze ng'ate alinga akuze ekintu kye. Kyezimu ku misango egibadde giriwo wano abantu babatuteeka amataka ate ng'omusanga bamusaba interest eri abunomu wawaayo akakadde kamu bamugamba sayini nga munaana oteekeko puloti ffe tujalaba we tuzikola. Kyokka bano bagamba nti obwegasi mu kibiina kino ekya kinna kwekulaakulanya balina essuubi nti bwakutumbula embeera z'abantu ababawangaalira mu bitundu bino ate n'okwetooloola eggwanga okutwaliza awamu. Naye tulaba ng'eno kiina bw'ezze omukyala bw'aggyayo ssente kuliko obugoba obutono ate ne ku school fees olaba banguyiddwa mwe batadde n'ebyo nti osevinga oba oyagala ekibanja poloti bajja kugulira. Kigenda kuyambako okutumbula abantu mu bulamu obw'obulijjo n'ebirala naddala ebyobulamu kubanga ffe bwe tusooka okutunulira mmemba ffe naddala ng'alwadde era mu maaso yetusuubira okubanga tusobola okubanga tulina n'eddwaliro nga lyaffe nga ali abeegasi nga mmemba bw'agenda okujja ng'obulwadde bwetaaga kugenda bweru. Ekituuse mu kitundu kino twagala okulaba nti abantu tubayigiriza okutereka bafune loni ze ziri affordable abamanye nti basobola okukola n'ekintu ekyabwe. Tulina dream ennene okulaba tuzimba ekitongole oba ekibiina eky'obwegasi ekisobola okuwa empeereza ezivuganya n'empeereza za banks eziri mu Uganda n'okusingawo kubanga banks si zaffe ate ebibiina by'obwegasi byaffe. Banera baagala gavumenti ekole ekisoboka kyonna okusomesa abantu ku bikwata ku nkozesa y'ensimbi olwo kiyambeko n'okumalawo omuze ogw'abakulembeza okunyaga ensimbi z'abantu ze babeera bakuŋŋaanyiza okwekulaakulanya. Ekisooka okusula obwegasi ensonga eri butamanya abantu bambi beegattanga n'omutima ogwegatta bagulira nga bagwagala naye olw'okukola ebintu mu ngeri ey'obutamanya okusomesa bakwe kwali badde kusinga okuteekebwamu amaanyi ensonga y'obubbi ekwata ekifo nga kyakusatu naye ensonga esookebwako ddala eri butamanya okusomesa awareness okuyigiriza abantu engeri y'okukolamu ebintu kye kisinga okubeera ekikulu. Kinnassako yatandikibwawo mu mwaka gwa 2013 n'ekigendererwa eky'okusomesa abantu okutereka n'okwewola ensimbi nga mu kiseera kino erina abantu abasoba mu 200 songa erina amatabi mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okuli Kinaawa, Kasenge, Nsangi, Nansana kosa n'ery'Entebbe eriguddwawo olwaleero. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukkulu.